be agudde mu nteekateeka ya gavumenti eya Parish Development Model egendererwamu okukulaakulanya emiruka oluvannyuma lwa gavumenti okusala ku nsimbi z'egenda okuteeka ku buli muluka okuva ku ezo ezaali zirangiriddwa mu kusooka. President Yoweri Kaguta Museveni tibuhabulu wa mukulembeze wa Uganda nga government yereete enteekateeka eno eya Parish Development Model yali asuubizza nti buli muluka gugenda kuweebwa ensimbi obukadde 10 okusobola okwekulaakulanya nga kino yakyogera mu mwezi ogw'omukaaga bwe yali ayogerako eri ababaka ba Paalamenti. Wabula ensonda ezeesigika zitutegeezezza nti enteekateeka eno ekyusiddwamu ko ng'ensimbi zino ezirina okuweebwa buli muluka kaakano zisaliddwa okuva ku bukadde 10 okudda ku bukadde bw'ensimbi 25. Gavumenti ya Uganda yaleeta enteekateeka eya Parish Development Model ey'okugaggawaza bannayuganda ng'eyita mu miruka era nga yali yaakuganyula abantu abali mu miruka 1,594 egiri mu nsi eno Uganda okutandika n'omwaka gw'ebyensimbi oguyise. Wabula ensonda zitegeezezza Radio ya Kabaka Kyabasse Nsajjanti mu lutuula lw'olukiiko lwa baminisita kabineeti olwabaddewo olunaku lw'eggulo gavumenti yasazeewo esale ku ssente zeegenda okuteeka mu ssako eziri mu miruka mu nteekateeka ya Parish Development Model okudda ku bukadde 25 okuva ku bukadde 10 kubanga kyazuuliddwa nti gavumenti teyina nsimbi mu kiseera kino. Ensonda zitegeezezza nti mu alipoota eyayanjuddwa mu kabineeti eyabadde ekubirizibwa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni tibuhabulwa, Minisita w'ebyensimbi Matia Kasajja yagambye nti gavumenti eremereddwa okuweereza ssente ku miruka egiri 2,259 mu mwaka gw'ebyensimbi guno kubanga kyazuuliddwa nti tegyeteeseteese bulungi. Ensonda era zitegeezezza nti kyasaliddwawo nti abakozi ba gavumenti ab'emiruka bajjiddwako obuvunaanyizibwa bw'okutereka ssente ku biwandiiko ebijja ssente ku za sako okuva mu banka kubanga kyasangiddwa nti bano be bamu kwabadde mu mivuyo egiremesezza enteekateeka za gavumenti endala nga Parish Development Model okutuuka mu bantu nayo eyinza okufuna obuzibu singa kino tekikolebwa. Ensonda zigamba nti kabineeti era yalagidde nti yaddenga pulezidenti yali yasuubiza okufulumya obukadde 50 buli sizoni ey'okusimba eri buli muluka naye enteekateeka eno nayo tegenda kusoboka okuteekebwa mu nkola olw'okubulwawo ssente. Ensonda zongedde ne zitegeeza nti gavumenti kati yakkiriza eteeka obukadde 25 ku buli muluka mu miruka 8 gyokka ku egyo emiruka egisukka mu 1,000 egyali gisuubirwa okuteekebwamu ensimbi mu kusooka ng'enteekateeka eno etongozebwa mu bitundu ebyebusoga. Kaweefube waffe w'okwogerako n'akwanaganya enteekateeka eno Sozi Galabuzi abadde na buli kati akyagudde butaka. Wabula omubaka wa Paalamenti akiikirira ekitundu ekya Butambala Muhammad Muwanga Kivumbi era nga y'omu ku abo abavunaanyizibwa ku byenfuna n'ensonga ez'omunda ku ludda oluvuganya gavumenti agambye nti b'ensonga eno bagirabirawo nga tejja kutambula bulungi. Gavumenti eno erina obuzibu bunene obuli kiseera egwira ebintu kyovalaba buli nkola buli nteekateeka gyevuddeyo myoga simanya ntandikwa simanya bonna bagagga wale byonna nga tebabikoledde pulaani bigwa ttogge. Kati olwayo bwe bagamba nti omwaka ogwaggwa balina okuwa abantu ssente million 17 z'abalema kati ku luno bagamba nti million 10 balinako 25 mu buli parish. Akakiiko akanoonyereza ka UBOS kabagamba nti tebalina na data wadde kunoonyeza ne kabasaba bayimirize Parish Development Model. Eyo Parish Model nayo wegenda okuwetera ekkoona egende mu mugga Kiyira eserengete eremererwe ng'endala byonna bye biremereddwa. Enteekateeka eno eya Parish Development Model yaleetebwa n'essuubi nti egenda kuyamba bannayuganda okuva mu bwavu nga eyongerezebwa ku ezo ezaali zizze zireetebwa omuli enteekateeka ey'okukulaakulanya abavubuka, enteekateeka ey'okukulaakulanya abakyala, enteekateeka ey'entandikwa, enteekateeka y'Operation Wealth Creation bannabyafuzi ku ludda oluvuganya gavumenti ze bagamba nti zaaleetebwa lwa nsonga za byabufuzi naye nga teziyambye bannayuganda kuva mu bwavu. Katikkiro wa Buganda ow'ekitiibwa Charles Peter Mayiga akomekkerezza olugendo lwe mu nsi eza Scandinavia mwasinkanidde abantu b'omutanda ne bakubaganya ebirowoozo ku nsonga ez'enkizo omukusitula Buganda era nga kaakano enkya ya leero ayolekedde Scotland mu nteekateeka y'emu okwewala embeera ey'ennyonyi eteyise ekololera makaayi.
Katikiro Charles Peter Mayiga mu lugendo lwe Scandinavia alambuliddemu abantu ba Kabaka abawangalire Norway, e Netherlands wamu ne Sweden. Bwabadde ng'ayogerako eri abantu b'omutanda ku Radisson Hotel mu kibuga Stockholm mu Sweden, Oweekitiibwa Dr. Prosperous Nankindu Kavuma ku lwa Katikkiro yeebazizza abantu ba Kabaka olw'obukozi n'abasaba obutaddirira bongere bwongezi maanyi mu bye bakolera Obuganda, nti bulijjo obugagga ntuyo zitulukuka otambula bw'owummula nga zikala. Engeri ey'enjawulo twagala okwebaza abantu ebitundu mu Scandinavia Katikkiro gy'ayise abatali wano. Kwa mtufu kusuma kwa kujibali, mtufu derenja ulo, Norway, chitiki kwa Avuddemu, echa Gothenburg, nevidara. Kisa wabaka wafabutu ukeyo, kwa asanyi senyo, soke randala. Kwa ize, ila tukenda kutayo, kukole, kusoboka, kutufu mweleza, mbatu wabe na aboru kudaburi. Ate, mdari enja ulo, mbade ngamba, wetu waka wetuji. Kwa sabo ni wanyabu, tujia kuda. Kulino kusabo kwenja ulo, nga mpita mkatikiro. Tuwandi sabio kubwa kitundu kino kine na teku kone vitundu evidale vya euro. Singa muteka teka ni tubanganyo ulu sika na wachi lumu. Abantu kuna neba kungana mchifoti mu. Ulinguanyuma wachi lwa miyake vili. Netufunza kusaa sanya. Ate tuwano kujanga timu neneko. Netufusa nesonga za sawa sajia Kabaka ezobu kule mbeze. Ate neendala na dala. Nesiga msonga sama soka soka yokutasa. Nukumieza na mulondo. Oweekitiibwa Nelson Mugenyi nga yatwala abantu Ssaabasajja Kabaka abawangalira Scandinavia yeeyanzizza nnyinimu Serwatika Lwattaka n'atatungibwa olw'okusiima abantu abawangalira mu kitundu ekyo balambulwe n'agamba nti kibawadde obuvumu okukola ennyo okutaasa Nnamulondo. Oweekitiibwa Katikkiro, tusanyuse nnyo jja wano tulabako Scandinavia naddala ensizona yoyiseemu eza Norway, Netherlands na wane Sweden. Obadde Gothenburg na wane wa festo. Unako olwaleero ndi wano nabo abadde abategesi okukyala kuno abeera mu Sweden. Twagala tuli naawe ekyeggulo tusanyuse nnyo mukama waffe. Twagaliza okutambula obulungi. Katikkiro era yawerekeddwako ba minister okuli Oweekitiibwa Joseph Kawuki atwala abantu Ssaabasajja Kabaka abawangalira ebweru wa Buganda, bajjajja abataka abakulu b'obusolya okuli Omutaka Nansangwawo nnyini nsiko Nalusiri Buganda Ntege wa Lusimbi, Yusufu Mbirozankya Kigumba owookubiri Owefumbe, saako omukulu w'ekika ky'Ekinyomo Omutaka Nakigoye Samson Nabbimba Lukabya. Era yawerekeddwako abakungu okuli Ssenkulu wa Radio ya Kabaka Kyabasa Mujugumiza Gwanga Michael Kawoya Mwebe, Ssenkulu w'ekitongole ky'ebyettaka ekya Buganda Land Board Simon Kabogoza, n'akulira enteekateeka z'abagenyi omukungu David Ntege n'abalala bangi. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa. Dembe lyo ery'obwebange. Dembe lyakutuusibwako Cortez Mouth Freshener. Ha, nzijukira mutabani wange bannenga bamujeya nnyo olw'okuwunya akamwa naye ne bandagirira eddagala eriyinza okumuvumula. Ye Cortez Mouth Freshener. Bw'oba olina ky'olidde oba ky'onywedde nga tekiwunyisa bulungi kamwa, fuyiramu Cortez Mouth Freshener kawunya bulungi olunaku lwonna. Asangibwa mu supermarket ne pharmacy zonna era yakakasibwa National Drug Authority. Cortez Mouth Freshener. Ngabali wamu ne Sahara Mchuzi Mixi. Akanzali akazitoye mfazo ne zifuno obuwoomi obusukkulumu. Sako Sahara Tangawizi Tea. Amajani agawa chaiwe dekende na ye nafuno obuwoomi obutagambika. Byakakasibwa UNBS ngabili maduka gonna. Polisi y'ebidduka erina obuyinza obuteekesa amateeka g'oku nguudo mu nkola obudde bwonna bw'ebanga esazeewo nga munnamateeka George Musibwa annyonnyola. Etteeka erifuga ebidduka by'oku nguudo n'entambula ne beeta Traffic and Road Safety Act era Palamenti yezenga ekyusakyusa enfunda eziwera liwa polisi obuyinza kukwasisa amateeka g'oku nguudo era liwa polisi obuyinza okw'ebipapula n'okukulaba ng'ebipapula ebisasula. Kitegeeza nti polisi erina obuyinza okukwata ekidduka kyonna ekitannaba kuteeka mu nkola oba kusasula kipapula ekyo, ate nga omuntu bw'aba aganya okusasula ekipapula, poliisi erimuwa n'obuyinza okutwala omuntu oyo mu kkooti okusobola okutuukiriza ekibonerezo ekyo ekyakuweebwa nga bakuwadde ekipapula. Abantu Ssaabasajja Kabaka Esiato Musaza Washington DC mu America bebazizza Nnaabagereka Swivia Nagyindo olw'okubatwalira ekisaakaate mu ssaza eryo ekyakomekkerezeddwa, ne bagamba nti beesunze enteekateeka bw'eti eneddako kubanga ekisaakaate kifuukidde ddala nnantagambwa kabinge kuba eriva mu ffumbiro.
bano bagamba anti abaana baabwe bayize ebintu bingi nnyo mu kisaakaate kino omuli ensonga semasonga ez'Obwakabaka obuwangwa n'ennono ebya Buganda empisa ez'obugunjufu n'obuntu bulamu okwesalirawo ebyobukulembeze okusoma okuwandiika n'okukozesa olulimi Oluganda mu ngeri entuufu n'ebirala bingi abazadde b'abaana abeetabye mu kisaakaate nga bakulembeddwamu Injinia Moses Lulega Imayanja omubaka wa Ssaabasajja mu Pacific Northwest omuli Washington, Oregon ne Idaho basabye abaana abageka Development Foundation ekisaakaate bakibategekerenga buli mwaka kubanga kyankizo nnyo mu kugunjula abaana baabwe Isaac Kintu Ssekisonge manager w'ekisaakaate ekya Nnaabagereka bano mu kubaanukula abagambye nti bakole enteekateeka ennungamu ekisaakaate kijja kukomezebwawo mu ssaza gye bawangaalira kati kino kye basomye mu nnaku essatu nga mubasuulawo ne mubakima teebereza singa tubawa abasomesa bano ne tubabawe e weeks bbiri tofaali kiri baba batadde ku bulamu bw'abaana baffe so tukirowoozeeko mu future era nja kusaba abaabudeka bano musigaze enkolagana ennungamu ne Nnaabagereka Development Foundation muleyinga strategies okusaka ensimbi okulaba nti mubeegayirira bakomewo abasomesa baffe bajje mu bungi tukole kampu ennene ya wikisibiri nga bwe baabadde Boston balisi ennaku 10 kubeera ettoffaali ddene mu kunyweza n'okukuuma nnamulundu Akakiiko ka setteeseza akalondoola entambuza y'emirimu mu bitongole bya gavumenti akakosase kayise yali kabwejungirawo ekitongole kya Uganda eky'ebyennyonyi Conwell Muleya alabikeko gye kali annyonnyole ku vulugu eyanokolwayo Ssaabalondoozi ow'ebitabo bya gavumenti John Mwanga mu kiseera we yabeerera ssenkulu owa kampuni eyo. Conwell Muleya yasooka okubeera ssenkulu wa kampuni eno ey'ebyennyonyi ya Uganda bwe yalinga yakazibwawo mu 2019 wabula alipoota ya Ssaabalondoozi w'ebitabo bya gavumenti eraga nti mu kiseera ekyo vulugu mungi era yeetobeka mu ntambuza y'emirimu mu kitongole kya Uganda eky'ennyonyi. Joel Ssenyonyi nnyini ntebe w'akakiiko kano agambye nti vulugu ono gwe baagala ng'akakiiko annyonnyolweko n'agamba nti newandibadde yagobwa. Amateeka gawa obuyinza obukiiko bwa paalamenti okuyita n'abo abaagobwa wamu n'abo abaawummula emirimu okubaako bye bannyonnyola. Conwell Muleya yali CEO wa Uganda Airlines. So naye nga twagala atubuulire mu kiseera kye yali CEO bingi bye twawulira bigenda maaso bye twagala binnyonnyoke obulungi engeri gye baali baddukanya ekitongole kino enkozesa y'essente naki. So ffe tuyina mandate eyita omukulembeze aliwo kati n'omukulembeze eyaliwo kyovudola aba mu Uganda Land Commission nga tulondola ensonga ezo twayita Betty Kamya newankubadde yali takyali lands minister naye ebyaliwo mu kiseera kye yali minister ng'alina okujja n'abinnyonnyola newankubadde ekifo ekyo takyakirimu so ensonga lwaki Conwell Muleya naye twamuyize. Mu kiseera kino Conwell Muleya ali mu kuwera ennemba n'emisango mu kkooti egyamugulwako kaliisoliiso wa gavumenti egy'okujeemera ekiragiro ekya kaliisoliiso okyokulabikako eri yafeesi ya kaliisoliiso. Joel Ssenyonyi agamba nti okunoonyereza kw'akakiiko kaakulembera ku mukulu ono tekujja kugenda mu nsonga ezo eziri mu kkooti ye bamwetaaga kwanukula ku vulugu ali mu alipoota eya Ssaabalondoozi w'ebitabo bya gavumenti. Kinajjukirwa nti Conwell Muleya ekiseera we yabeerera ssenkulu kampuni ya Uganda Airlines yali agobye Jennifer bamuturaki ku bwa director akulira bakitunzi ba kampuni era akakiiko kaagala nnyonnyole ekyamuviirako okugoba omukyalo oyo. Yoweri Ssenyonyi alabudde ne bannansi abalina endowooza nti akakiiko kano kalina kyekubiira mu ntambuza yake ey'emirimu olw'engeri gye kaayanikamu ssenkulu w'ekitongole kino Jennifer bamuturaki agambye nti akakiiko kakola mirimu gyako nga bwe kaalagirwa era nga bwe kaalagirwa amateeka. Jennifer bamuturaki akakiiko kaazuula nti bwe yalinga aweebwa omulimu nti teyalina buyigirizo obwo bwali bwetaagisa bwennyini okuweebwa ekifo ekyo kyennyini kyalimu. Ebyongo bitadde ku mabbali minisito w'ebyentambula n'ebyenguudo Generali Edward Katumba Wamala agambye nti ekitongole ky'ebyennyonyi ekya Uganda Airlines kyetaaga emyaka etaano okutandika okukola obulungi amagoba. Minisita Katumba Wamala bino abyogedde asisinkanye Ssaabawandiisi w'ekitongole ekitaba ennyonyi zonna mu Afrika ekya Africa Airlines Association Abdurahimani Bate Munyonyo mu Kampala mu kulangirira ensisinkano ya kampuni ez'ennyonyi egenda okutegekebwa Uganda Airlines
mu mwaka ogujja mu mwezi ogwe 10 n'ogumu. Minister General Edward Katumba amalaga nti kampuni ya Uganda Airlines ekyakola emikago n'okumaliriza emisoso gyonna gijikkiriza okutwala abantu ku bisaawe ebitali bimu okwetooloola ensi yonna. Katumba Wamala agamba nti Uganda Airlines okukyaza kampuni z'ennyonyi zonna mu Afrika kya kugiyamba okwongera okusaawa enkolagana n'okutumbula ebyobusuubuzi bya Uganda n'ensi endala. Ssaabawandiisi w'ekitongole kya Africa Airlines Association Abdurahimani Bati agamba nti bakozesa obumanyirivu bwe balina okuyamba kampuni ya Uganda Airlines okukola amagoba. Kabwejungira wa Uganda Airlines Jennifer Bamuturaki Musime ategeezezza nti bagenda kukozesa olukungaana luno bongera okufuna amagezi ag'enjawulo ku ngeri gye balina okutambuzaamu kampuni ya Uganda ey'ennyonyi. Ssaabasajja Kabaka Maaso Mooji ebigambo bye byankizo gye tuli. Ekimu ku bitukosa n'okutuzza emabega kwe kulekera abalala okutusalirawo ku nsonga enkulu ezikwata ku Bwakabaka n'eggwanga lyaffe. Ekiseera kituuse eddoboozi lyaffe lyongerwe okuwulirwa n'amaanyi mangi okusobola okutuuka ku kino. Tuteekwa fenna obutazingira mikono mabega nga kyengezaako okutegeeza nti ekiseera kituuse twenyigire mu by'obufuzi ne mu bukulembeze mu bifo ebitali bimu. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi tangawizi ne vanilla. Wanywedde kacayi ka modernity akawomu gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity your best choice. Gabali wamu ne pikipiki TVS HLX 625 kati nno gyeyune okuva mu Uvrage ebanda. Omuzanyi wa timu ya Uganda eyompiro gw'ebigere y'abakyala ya Crested Cranes Sandra Nabwetemeye yegase ku kirabu ya Apollo Ionic Peter Tikva gukyangira mu liigi y'ababinywera mu nsi ya Isirayiri. Sandra Nabwetemeye mu kiseera kino tabadde na kirabu okuva omwaka ogwedde era mu kirabu eno empya atadde omukono ku ndagaano ya myaka ebiri. Onera afuuse omuwala munna Uganda owookubiri okuzanyira mu Isirayiri ng'omulala ye Natasha Shirazi eyeegase ku kirabu ya Makabi Adera eya Isirayiri. Nabwetemeye ajjukirwa nnyo okuyambako Uganda okuwangula empaka za Skafa Women's Championships eza 2022 mwe yateebera goolo 5 nnambirira. Onera azanyiddeko omupiira mu nsi ya Amerika n'Iceland. Mu katundu kuno kwe kwaffe nenno nezaffe eza wano. Abakongozzi ba Ssaabasajja Kabaka ab'ekika ky'Embogo abava mu Mutaka Ssekayiba be bakwata amafumu ga Ssaabasajja Kabaka bulijjo gaba nago mu lukiiko awamu n'engabo y'entongole eyitibwa Kaamaanyi Kaliibwa Nambiro. Amafumu gano n'engabo Ssaabasajja Kabaka byaba nabyo mu lukiiko bye bitegeeza nti omutanda bulijjo abamweteefuteefu okulwanirira Obwakabaka bwe nga bajjajja aba abaamusooka bwe baabulwaniriranga. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutuusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 23 omwezi ogw'omunaana ogwa muwakanya omwaka ogw'2022. Mwe lwali bwe luti mu 2018 gy'emyaka ene egyakayita eyali omukulembeze w'ekisinde ekya People Power Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine yaddamu okugombebwamu obwala nga wakayita eddakiika ntono nnyo nga kkooti y'amagye emutadde. Bobi Wine nga yali omubaka wa Parliament wa Kyaddondo East mu kiseera ekyo yali amaze wiiki nnamba ng'ali mu mikono egy'abeebyokwerinda baamukwata ng'ali ne banna abalala 32 mu kalulu k'okujjuza ekifo ky'omubaka wa Parliament owa Luwango ogw'abakwasa ng'abakulu babalumiriza okukuba emmotoka ya President Yoweri Museveni ejjinja. Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine kkooti y'amagye okumuta yasooka kumusomera musango gwa kumusanga n'emmundu n'amasasi mu Arua nga bwaddamu okukwatibwa mu ddakiika entono ezaddako yasimbibwa mu kkooti ey'omulamuzi omukulu eggulu gye baamusomera emisango egy'okulya mu nsi olukwe nga ye yali atambulira ku miggo mu kkooti wakati mu byali birumizibwa nti yali atunugunyiziddwa nnyo ab'ebyokwerinda mu kumukwata.
Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangaazi aga Doomsday's Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati nga bali wamu ne Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo essimu noti musanvu noti bbiri mukaaga mwenda mwenda satu satu musanvu. Omulwanirizi w'eddembe ly'obuntu mu nsi eya Kenya Okiya Omutata azikubyemu ne zaaka addukidde mu kkooti ng'omuntu nga wakanya ebyalangiriddwa nti bye byavudde mu kulonda pulezidenti wakati mu bamu okugamba nti akaabidde mu lwayaba wanganga mu lwawa Kasanke. Okiya Omutata ngera kaakano mubaka omulondo wa Busia mu paalamenti ya Kenya enkulu Seneti mu musango gwatutte mu kkooti agamba nti ku Babati ng'agwambo Raila Odinga ne Kipukirikiri Samoei Arap William Ruto tekuli yaweza bululu obwessalira obumuwanguzi obutereevu ebitundu ataano ku kikumi gattako waakiri akalulu kamu. Omubaka Omutata agamba nti Kenya wateekeddwa buteeko okubaayo akalulu ak'envuunula bibya nga musajja mukulu wafula Chebukati nti bye yalangirira nti waliwo yaweze obululu obwessalira omukulu yamanyi gye yabijja kubanga nti byonna byali bifuba efufululufu ebisaanidde okwegobwako nga Ssemukkuto bwe yeegoba ku bali b'amayenje. Omutata mumpaba ye afaanaganye mukonera ilo Omolo Odinga naye bw'alaze nti obululu waliwo obutaabalibwa. Okubugatta ku mugatto ogwa wamunga buno nti buli emitwalo 14.28 naye nga buno nti bwe bugattibwako nti n'ataayita kubala akiraba butereevu nti tewaba muwanguzi yenna wassalira eyaweza obululu ebitundu 50/10 gattako waakiri akalulu kamu. Agavuda mu kunoonyereza wano ku Kyabasa Fama gagano. Mu mawulire ag'ebya sayansi abakugu basalidde amagezi embeera ey'okwebbika mu birowoozo n'okwennyika omutima stress etera okuwasa abagole oluvannyuma lw'emikolo gyabwe egy'embaga oluusi eziba zimenye n'emiti nga bakizudde nti embeera eno ey'okwennyika mu mutima ekosa abagole abasukka 15 ku buli 10. Abayivu abaasomanga n'abaana abeefujjo mu bibiina ebya wansi abaakekemanga ng'enkoko ensenyi n'okukookolimanga enkoko empanga okunoonyereza okwa luno bakukoledde ku University of Iowa mu America ne balondoola obulamu bw'abagole 10/10 nga kye bajje bamaliriza embaga. Ababangufu bagamba nti okulwanyisa okwennyika omutima oluvannyuma lw'embaga nti kirungi omugole ayogereko ne munneewe kawasa ku bimwewunisa olwo nno naye amukubirira embeera edde mu nteeko nga n'ekyokubiri nti kirungi omugole mu buli kintu afune endowooza nti ffe esikire eyanze. Akulembeddemu okunoonyereza kw'omulundi guno omugezi Profesa Sylvia Mikuki agambye nti era kirungi omugole afe nnyo ku bufumbo bwe bw'atandise so si embaga gye bakoze nga n'ekisembayo kirungi omugole bw'ava mu kisenge ngane munu yewala okuba obwomu wabula yetabenga mu bantu yeje mu mbeere muletere ekiwubalo n'ettuula wamu bannaffe. Amawulire agessaawo eno kangamalirize mu bufunze. Nabaagudde mu nteekateeka ya gavumenti eya parliament model eyalangirirwa nti ereeteddwa kukulaakulanya bantu okubajja mu bwavu nga batandikira ku miruka mu mwaka gw'ebyensimbi guno kitegeerekese nti gavumenti esazeewo esale ensimbi ze yali esuubizza okuteekamu nga buli muluka yali yakuguwa obukadde 10 kati egenda kuguwaayo obukadde 25 bwokka ate ng'emiruka gyonna 1,000,000 tegigenda kufuna egenda kuwaako emiruka 8 gyokka nga gavumenti egamba nti terina bulungi nsimbi. Akakiiko ka paalamenti akalondoola entambuza y'emirimu mu bitongole bya gavumenti akakosase kayise yali ssenkulu w'ekitongole kya Uganda eky'ebyennyonyi Conwell Muleyi alabikeko gye kali anyonyole ku vulugo yanokolwayo ssaabalondoozi w'ebitabo bya gavumenti John Muwanga mu kiseera ono we yabeerera ssenkulu wa kampuni eyo. Katikkiro wa Buganda ow'ekitiibwa Charles Peter Mayiga akomekkereza olugendo lwe mu nsi za Scandinavia mwasisinkanidde abantu ba Ssaabasajja ne bakubaganya ebirowoozo ku nsonga ez'enkizo mu kusitula Buganda eno era nga kaakano enkya ya leero ayolekedde Scotland mu nteekateeka y'emu. Omulwanirizi w'eddembe ly'obuntu mu nsi ya Kenya ngera yakalondebwa akiike mu paalamenti ya Kenya enkulu Seneti Okiya Omutata naye atutte omusango ogw'enjawulo mu kkooti ng'omuntu nga wakanya ebyalangirirwa akakiiko k'ebyokulonda akakulirwa musajja mukulu wafula Chebukati ku yawangula obwa pulezidenti agambye nti ebibalo byonna bwo bigattagatta ng'ogasse n'obwo obululu bwe bataagattako mu ngeri enkyamu nti bikulaga nti tewali ku babiri abaavuganya ennyo eyafuna obululu obwassalira obulagirwa ssemateeka nga balina kuddayo mu kalulu k'envuunu nula bibia bannaffe. Amawulire agessaawo eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku ladi eyo bujjajja.